master class from Little Boss. I like it. Akayimba kalungi kiyinza okwogerako nti video kyali wange yagikoze. Gundi cool, Lasson cool. Lasson Chua Films anywa ki Igo. Era kali sawe naye ki Igo kimukubye kali alawo ne DJ Oscar ne nono. Igo bibakubye. Little Boss ono level kwaliyo walivaawo. Can you ever awali ayinza ovaawo n'asukkawo? Tasobola waba akyakola ebyo. Kankunnyonnyola. Because he's doing good music. Good music. Kati kankunnyonnyole gomanye enjawulo y'abayimbi bana abayimba bwe batu ballads ezo sweet music sweet voices gojjo begendereze lwaki bonna bali awo bwe batu teri n'omu avaawo kuba abo baba balowooza bakola ekintu ekinyuma ekiwoomu. His songs are always nice. Twagala twogere ekintu ekituufu. This song is too good and no song he has done galubi. But enyimba ze somehow ziganira. Ebuuze lwaki ogambye akyali awo. It should be either it should be either in promotion, in branding, but not the music. Not the music. Listen to me. Ongenda kuba lya Little Boss, uliza music we. Genda ulize music wa Jamie Culture, uliza music we. Genda ulize music wa Mubi. Nkunyonyola. Don't Mubi. Yenna mulungi ate bakola ekintu ekifaanagana. You cannot tell me the music is the problem. It's another factor, but not the music they produce. Music is the problem. Lwaki? Onoyimba ekikalagankuwa ekyokulabirako Little Boss ku oluyimba lwolwo kuba ennyimba z'endala nnya ojjawulira ennyimba ennungi nga ziri ku lujegere lwe lumu bweruti ng'omuyimbi gwe balinamu essuubi bakusuubira okukola ekisingako awo nti leero Little Boss ebbanga lyamaze nga tayimba to surprising okubeerayo oluyimba. This one is a little faster. Kana akayimba kabadde a little faster. Zouk ono. This is Zouk. Little Boss abadde ayimba nnyo ballad zino naye this is a Zouk song. It's a bit faster. Kankunyonyole ekikipinze ba Bobby Wine Chameleone ne Bebe Cool ne Good Life okubanga baamanyi ne Eddie Kenzo waako n'abalala ekiba keeping okubanga babya baamanyi buli ekijjawo mulembe ogwo buli trend ejjawo bayino gikuba kwaba wagizi baabwe bagenda n'ekiriwo bano abayimbi bano benkusomedde baalookinga being sweet. Me I feel Little Boss is facing the same problem. Just the DJ ayina until there are some politics in the game you have to tukuzanya wano katemba gweyina okuzanya gwatazanya but not the music. Ochogedde is the music. Gana ulize Jostede bwatu we yalinga bano nga Bobby Wine bwatero gamba nange bwentu bwe nalinga nkyali bubi ne Jostede yalinga bano ba Jamie Culture nga ina music mulungi nenga tatumanyi lwaki is not the star we expect. Manche yakola Jostede yakola ekintu kimu yagenda n'amanya ekiriko n'atandika kutunulya Kenzo nga Kenzo yalinga challenge ye muri maaso n'amanya ati Kenzo akuba ekiriwo era gano wizenyi baza Jostede oba rega amukuba oba kidanda lyakyo kimanyi Little Boss talina competitor nkusomedde abakola kyakola bonna bali awo bamu bali stagnant balinga kati ye mukulu is the head of that kind of music. Tebakulya ekintu yamukulira tebakulya ekintu the master radio baali bakola ebyo paka ebakitegeera nti balina okukola ssente kati kankunnyonnyole wamma Blood owulira Little Boss Jamie Culture owulira waliyo kyali waffe omulala ono yani bonna bayimba music ali bwatyo bagenda beera stagnant forever until when they wake up and mind this is a business erina no maybe there are some artists meant to be there nga bakola music bwatyo because I'm not going to tell Little Boss so ayimbe ebidandali because ayagala atantumuke I choose style ayimbe raga because it is what has to be trend si bidandali. Music is music. Kyoyina okukola kati example nyangu tunulira Jostede kyakola kubeera kyemukola leero Jostede bwe yali akikola nga ayimba zintunuulira leero basanga kye baakola ng'ekyo nga bayimba ezo genda onenyeze ki kyeba Little Boss akole ki akuba ebidandali si bidandali akole ki kati kankunyonyo because nze gambye music mulungi. Little Boss song is a song you can sit no umuze ebirowoozo n'onyaka soda ne kagwamu nga totegedde nti kawedde namu n'olimba lwajja okuzzaako era ojjawulira ekintu kyekimu n'oluddako lwe lumu kati abayo Blood sooka oveeke wa Josh Wanda bw'oba tegenda nti n'essimu yaliko gende wa n'essimu kolayo oluyimba kimanyi luno olupya lukoledde wa Dance ku Mapesa. This is a Dance ku Mapesa production. That's a good move okitegedde naye kale nkunyaze nti bw'oba bagenda Dance ku Mapesa yaliko mugambe kati kankuwa ekyokulabirako ennyimba ezibadde ezikunyumidde wiiki eno ze zinyumidde olimba lwa Eddie Kenzo n'olwa Big Guy genda oziwulirize. Eddie Kenzo lulwo olunyumidde olimba baluyita Yele then olwa Big Guy baluyita Love oziwulirize bategedde nti kati oba David akikubye ne kikuba Africa yonna lwaki tutula mu style eyo naffe tugikuba. But I don't think we should be driven by one bandwagon because eno style yeriko everyone does that. I mean music
music takyali wa Uganda, music kati ali ku lujjuliro, ali enjoyed by the whole of Africa. Music kati bamulabira ku continent na mu nsi yonna. Music yavaawo ddawo ogamba nti nkuba kayimba kakube ekyeteme kyova nagambye bana bayimbi bana babandi abayimbi betugamba abakaalo ka Buganda bayimbira mu Buganda n'ebiro twavaawo kati music ali enjoyed by Africa. Okay, away from that, but I think it's a lovely song, Little Boss. For me, I think the only challenge you're having is one, step up your management, be more aggressive. Then the other thing is a little polite, a little humble. I think you need to get aggressive. You need to be more aggressive. Brand yourself like the star you deserve to be. Because me, I have no problem with music. Katwagera ku nsonga ya Shiba. I was told mbuno Shiba ne Jeff Chiwa bayombako gyebuvuddeko era their relationship gye is manager artist relationship, but waliwo no relationship eya friend teriwo nnyo. One, up to now with the manage Shiba has done taina kyalagawo. Tetumanyi why she has no house, why she has no land, why she has no justified. There is Waru assets with student Shiba should be contesting for one of the most richest artists, because Ugandans have given him a chance, have given her a chance. There's some issue that maybe created the same controversy wakati wa Ready and Wizo ne Jeff Chiwa. Ekyasente n'ettaka tobitubinaako bukakafu kuba si buli omuntu abyeta mu mawulire ayinza okuba alinayo akataka kenge ennaku emuluma bulumi naye ng'ebintu gye biri okitegedde ekyo sigenda kyogera kuba talidde bukakafu naye kye tuyinza okwogerako. What makes a star respected? Ze sente, ze motoka ze muvuga, bye byapa by'ettaka, ze ngoye z'ebbeeyi z'oyambala. That makes you a standout star. So why do they show us nti balina property? It means they don't have. Kale n'ekirala kyagala kyogerako nnyo kuba sirina bukakafu nti oba Shiba talina wadde akataka na beki kuba amabegako alina ettaka lyagala okugula. Are you sure? Ayinza okuba yaligula naye kye tuyinza okugamba nti gw'oyagala abifune wanaabifuna anaaba akyali under Jeff wabifuna kuba ne Jeff ke kakodyeko kumaintainingira gwokimanyi nti okuteeka obutegesi show eya Ready and Wizo yayiringa struggle nga Jeff tayagala gitegeka nga Good Life wagamba tugenda gitegeka. Lwaki tayagala nnyo bayimbi be bakola shows, bonokola shows ne bakukubira endu ne bakuwaana ojja tandika muli okulowooza nti oli wakabi era kyovulaba buli wamala omuyimbi n'amukolera concert bwati watandika okubeerawo obyo kuba ye Jeff ayagala kukuumira awo. Nekyo yinza okugamba nti empalana enjawukana ya Shiba ne Jeff birudde ndowooza kuva omwaka egwatandika naye babimalira awo kwala olunaku nabasanga bali bambukawo waziga awo kakalina awo nga bakyankalanye nga bayomba nga Shiba akyankalanye nayingire waziga namugamba awo ebigambo simanya nze kati kuddamu kukola nange nzenako kimina enyimba zange wano Jeff taddamu okujja wano. If you want anything to do with my videos, contact me. Okitegera naliwo nga nzikirirawo wansi manyako kaalo kaffe nengamba danno nga mujjaani awo batandika dda ekitegeeza nti zino ensonga za Shiba ne Jeff tebitandika butandisi ne bino byolaba Shiba byabuzeemu Jeff ayinza okuba ayagala mulaga nti I'm still the dad to you. Bino byewekyanga without me you will face it rough. So Shiba's underperformance of late constituting ku ntalo nti Jeff Chiwa ayinza okuba alina kyakola. No one can explain this. Naye nyinza okugamba nti abantu Jeff Chiwa bayasasulanga ssente okukola emirimu gya Shiba tudde takyalina n'omu gwasasula kankubulira amazima bonna abantu genda buli muntu yalyanga ku ssente za Jeff lately ng'obadde olya ssente za Jeff akunyonyo lweyasemba zirya wuuyo Dirisa akubulire dio yasemba okuleeta ssente za Shiba nti munaye Ronimako oba ani oba ani ssente za Jeff ya Shiba zirino jangu okole emirimu gya Shiba bonna nakyabawadde 10. I was told mwana mulenzi gwe bayita ani ono Chosen is a consolation nti Jeff Chiwa yandimwe kwegamba ali mu academy ze era that is why lately video per video. Would you think would there be the right brand Jeff Chiwa zewo ku Shiba just in case? Tebakuliye kino si Chosen nali wano ne mugamba Chosen yeteekamu ssente ze by the way si Jeff amuteekamu ssente the choice of songs they do. Jeff Chiwa comments n'ennyimba ezimu zimugulira. Lately amutaddemu nnyo ssente naye ekikwatagana ku videos biki yeteekamu ssente wabula kye namugamba gwe tawulira Chosen kyakuba ennyimba kumpi buli mwezi afulumya oluyimba nakugamba ennyimba ze zigenda kukuba zisirike lukube lusirike zikomaawo
Chosen yekkiririzaamu nnyo nga ayagala kukola ekintu nga ye naye waliwo otuuka n'okkiriza naga Chosen akatiba koliko kadyo buli luyimba lwokola n'omuwala waliwo oluyimba olutakola kati yakola oluyimba lwa video eyalimu Nina Rose natuuka ne ŋŋamba waki Nina Rose teyamweddemu ddala vaasi nakuba mu luno oluyimba okitegedde awo twavaawo naawe toyinza kuŋŋamba nti bwe kyali bwe kirina okuba nti Chosen Blood can only stay relevant when he sings with somebody. I would like to disagree with that. I mean, music is about kankuwa example Bobby Wine oluyimba olwasinga omutunda wano yayimba ne Juliana olwamuleta tata abaana. That was actually the flag of oluyimba lwa Bobby Wine after tata w'abaana officially n'aleeta Bada naye wali yali avuyavuya era people thought they are going to sing as Bobby Wine and Juliana. Nedda sebo oluyimba olwalaga Bobby Wine ntino like nti avuddeyo yali yakola da hits yali yakola da albums era ennyimba ezisinza okufuukira Bobby Wine zimufuukidde ezakabi emyaka gyonna mu career yo jazeregeza nga si collabos ezisinga obungi etegeeza akatiba ka Bobby Wine sika collabo. One thing I appreciate about Jeff Chiwa, Shiba was a joker to so many of you journalists. Bwe yali atandika kakati bwe yali ayimba up to now most of you journalists mugamba Shiba is not too talented. You always make that statement. But Jeff Chiwa yamukamulamu juice. Jeff Chiwa made her the Shiba she is, the untouchable. So if Chosen Blood can be made anybody, he can become anybody. With Jeff Chiwa he can become anybody. Asobola neze kye namugamba ekisookerako kyekyo nti music we akatale kali rough, music ali soft oba something like that music we tamatchinga bulungi na katale kyovula ennyimba zigenda ne ziyitawo bweso owulira buli luyimba lwa Chosen lwowulira lulina ekirubulamu kye nagamba nti olw'okuba akatiba kaaliko kadduo era kati kankuwa ekyokulabirako yayimba oluyimba lwawaddawa lwasigalawo Shiba we yajja n'alutuulamu ne lutambula nze mpayo oluyimba Chosen lwayimbye nga luyimbye n'omuyimbi omuwala ne lutakola lumbulire waddawa yekka ate waliwo olulala waddawa teyakola wadde ngamba lweroroka kuva kuziriza yayimbanga ne Wawden ne zazzeeko gubulire oluyimba lwayimbye n'omuwala oba terukoze. Okay, away from Shiba, do you see Shiba surviving? In case, would you advise her avewa Jeff oba omuadvisinga atereze ensonga ze mu bunambiro ne Jeff Chiwa? Ekibaawukanya ne Jeff okuva omwaka egwatandika ekibayombya wadde babimaliraawo sente ate nga tekisigenda kustopinga kigenda sigalawo kati Shiba atuuka akkirize if okusetolinga n'ezo sente ntono asetolinge n'ezo oba si kyekyo bagende agambe nti Jeff onkolera emirimu naye madde nsaba ekyessente tufuneyo manager omulala akikwasaganya gwokwasaganye ebya general management ekya ssente wafuneyo manager omulala wekitali ekyo bagenda sigala balwana paka kubanga Jeff ku ssente mujja lwana paka. Okay, Shiba, we hope things really work out because omanyi waliwo damage jetufuna mu music industry netuzejjusa. So I think being with Jeff Chiwa is the best thing you've ever gotten in your career. So losing Jeff Chiwa, I don't know how much you will stand without him on kati kamubulya mazima Shiba abantu bonna bali bakola emirimu gye n'olaba gyesibye tewakyali asasulwa. Recently Dirisa omutegedde akwasaganya Shiba yazze ne CD n'agikwasa dictator kyali waffe omutegedde wali n'agimukwasa namugamba mwana genda kayimba ka Shiba kapya dictator yakutte CD n'agimenyamenya bwati n'agimusuulira mu maaso genda obuze Dirisa lwaki banyiivu tebakyasasulwa. Okay, so njagala kwogera ku muyimbi gwe bayita Saha. I don't know, Saha has totally failed to step up the game. I think this year he has totally underperformed. Totally. Kasoka tufuna akaimba ka Saha kamu kokka. One song of Saha, then we come to signing out ne Saha. To what is really the problem and how better can he step up the game? Because I think he's one of those most talented artists I believe still have a big future. Singa bayeterezeza mu Uganda. Kali katsoke tufuna akaimba ka Saha tubenga tukomawo.
atawanekera Jobodamu chidemo nyongero bulamu bwe bulawo ntelo kulota nemere nemujigaya jangu nayo ngondeza obulamu wesunze mu buli mbeera mami kyogamba nkuseera uwo mukwano juze kikabu tulujukire nnyo luno song akayimba kekamu ku bupya bwa Saha ekigambo ekyo mpulira nkikooye mbukeekamu ku bupya akakayimba kapya kubuli latest nze bwempulira siwulira kipya sina kipya kyempulira nze mpulira olimba Saha lwempulidde mpulira nga zifaanagana endala nga nnya zasembeyo fulumya siwulirayo kipya ng'owuliddemu ekipya the melody is nice, the lyrics are nice and oluyimba liyinza okuba lyakyuse naye ng'oluyimba lusigadde lwe lumu. What is affecting Saha today? Why is he off? Somehow with the too much talent he has, is off. Ekisooka bangambye alaba show Blood lekerawo okweyoza ekyo kiwedde ennyimba ze aziddamu buziyeyoza bweyoza alina kajegere bwati ayoza bwoza bwulize ennyimba ze n'okuba ennyimba nga nnyo ezisembyeyo era twabadde ku show ya Jostede Saha yazze nakuba nabadde ne bakyali bangawo ne bangamba omusajja tagwanga bujjo tumanyi yagwa olabye abantu wabakyamudde ne mugamba akube ku mpya ng'ali ku nnyimba ziri enkadde okitegedde gunda ezo zaani nakuba house yonna nekwata omuliro naye nga tayinza kunyegayo ku luyimba lusembyeyo lupya kubanga ategedde abantu bonna bagenda ziwulya batuule asooka atereze music ekyo twakyogera kimu alekerawo okweyoza bw'aba awulira nga yeeyozezza nnyo akoleko test endala afuneyo writer omulala mugayi nkwata amu naawe mpulire test yo okitegedde n'ekirala ve wakuloki nkiddamu tokyalina kyonoonya wakuloki Saha ve wakuloki leero owulidde ve wakuloki tokyalina kyonoonyaayo oba ogenda wa Nesimu genda oba ogenda wa Nicopand Beats genda ve wakuloki ekyo kimu. Ekyokubiri omusajja we Samu Mukasa takyalina budde bwo. Samu Mukasa ali biza amanejiga bintu bya mbuga ali ku property za mbuga ali ku motoka za mbuga ate bimusasula singa gweze wali omusasula era ne kakutana notegeka ekivulo jja kiwulira guno omwaka kyesonyiwe naye atandise okufuna obuzibu Khalifa bwabaddeko ne Emma Carlos twabagamba ozakina kugamba ze mpagira Khalifa ogoba Carlos 100% era nga bwe mpagira Saha ogoba Sam oyinza obutamugoba mu ngeri eswaza naye mujjeko Rose nga bula Bobi Wine bwe yakola Lawrence tetukugobye tukujjeko Rose. Who is the ideal person that can manage Sam? Saha banji alina mikwano gye Saha yeetaaga muntu nga mukwano gwe alina bangi era ekyo kyetaaga sooka tutuule wansi tubayitemu naye nnyo abatunulemu naye nga Samu takyalina budde bwa Saha era bakyali abawagira music wa Saha ana birungi baani tubanakuwalirako kwati mukyafuna kipya. For one thing I know, I think Saha still has too much to deliver to Ugandans. Test tumubulidde gezawo ku test endala bw'owulira obadde weewandikira bifaanagana nnyo funayo lwayita kwatemu n'ekirala duka ewakuloki leero dukayo misinde genda kewalala ve wakuloki ojja kweyoza paka. Wabaddengawo comparison between radio and Saha lyrically and singer. Saha has always proved the point nti he can stand. So ready ayongera convincing how what a bigger brand is. Manye kintu kyoyogedde kizibu nnyo. Radio tomugezaako muntu wano omulala yenna abasaha buli wokyogera fe amanyi radio tulyanga n'okutya tutidde noleeta Saha n'omuteeka ku radio oba omuntu omulala yenna radio. My dear radio oba oyagala otegera radio genda obuuze Chameleone nti wali omuyimbi omuyita radio ajja kugamba oyo muzibu muveeko. Ladies and gentlemen, it's been quite a lot of fun. Thank you so much. This is how the show has gone. Every Friday, a Hot Friday, courtesy of MTN, the biggest legendary network in Uganda. Get yourself an MTN SIM card today and enjoy the best network in Uganda. Alina MTN, we got a kupaka paka or Nigesta 160 hash or Sobolokubanti, where you nkola yafe ya paka paka. Wataina MTN line geno jifune ojakufunira kebi to be in your data wabwerere GBs bundles abwerere buli kimu kitambule malidadi sana nnyo. Nina gwe njagala okulya line ya MTN
Julian Kaitesi ngenda kukulya line ya ne munno bona ngenda bakulya line za MTN oluva wano. Kali ana birungi nkutumiddeko officially yadde obadde kwa live leero. Until we link up next Monday guys, we love you so much. Tugenda ku top notch. Stay blessed. Jonathan Jackstar, Ronnie Mark, hot seat wetambudde. Thank you so much. Shafiq on the camera, SB4 in the control room, and of course my graphics designer Ivan and Mwana Mulenzi. Yes, Ivan, big up on yourself. Until we link up, stay blessed. Obadde olaba Delta Force ng'ekutusibwako.